nze nchikola era mudu ilo ni mbukola kati ninga wabola unimiro ninga kola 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 nze nchikola era mudu ilo ni mbukola kati ninga wabola unimiro ninga kola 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 ekibala. Alright, basebo ni banyabo, akayimba ka mwana mpya muto aitwa King Henry, akayimba bakaita nchikola. Akayimba kali kubya duiro. Weekend yenyini, weekend yeno yenyini ndowozanga tujiyingira. Pastor Mondo Mugisha yavuddeyo nalaga nti obunyamo obwo obunyamanga tebulina sente. Tebukola makulu. Olowooza ki ku nsonga ezo? Tukubire otubuulire ate nga n'ensonga nnyingi endala ezibaddewo mu wiiki nazo osobola okuba ng'ozoogerako omuli ne kafyu. Katufuna asooka ali ku ssimu. Halo, ali ku ssimu, gamba lo. Halo presenter. Wanjinyawo. Tebo weebala okutuweereza. Nze Mama Joan wa Neziro we ku faamu y'amajanja. Yes, Mama Joan. Nawulidde waliwo abayomba nti njogera nnyo. Emimwa babadde bateesa njikozesa eki? Njikubise matofaali? Ye lwaki bo bawuliriza nnyo? Amatuba galimisa ebijja tubatendereze. Mbe Mama Joan oba airtime amujjawa mulima. Pastor Mondo yebale kuwolereza basire queen. Abakazi abeekolera twagala musajja ng'afaanana nga musajja ng'ali masikula. Basire queen tebalina bye baagala kukola n'okuzaala tebaagala. Okay. N'abasajja baagala ba mbuto. Singa buli musajja atafa ku mubiri gwe afuna ekibonerezo kya kuzaala, oyinza okundabira Pastor Mondo bw'asiba mu gimu. Awulidde. Abawala abaagamba nga mbu baagala basajja ba mmotoka. Ndowooza kati embuto zammwe zaafuuka yingini munywa mafuta na oyiro. Enseeno. Basibo ne banyabo oyo muwulidde ye Mama Joan. Ebyo ebigambo byo ali ku ssimu. Ali ku ssimu, gamba lo. Hello. Wakisebo. Presenter. Wanji sebo. Ono si presenter. Hey, ono presenter. Hey. Nze afande piano. Piano enanga. Yes, afande piano. Masana of police station. Okay. Wanji sebo, tukuyambe tutia sebo. One wali wo msajja, he has come. Agamba nti wa msosola. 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 Yeah. Bwakube simu. Tokwata. Bokwata, tomukiriza kuogera. Do you know this man? Omusajja era sola mutegera mpozi afande ng'onyinyonyodde ani oyo. Kubanga nfuna abawuliriza bangi nnyo abakuba amasimu. Agamba omusosola. Kubanga alina disability. Is it true? What? Anti yani simumanyi. Musajja, mpozi ogambye gwe yani? Franka. Aha. Eryo lireke. Write it down. Agambye ye Frank. Omumanyi? Yes, Frank Galabuzi. Mumanyi. Atera nnyo okuba essimu lwakuba nti ebintu bye biwanvuwa ate tubeera n'akadde katono. So, bwe tulabanga biwanvuye nnyo, tumanyi omusalako. Simple. Mumuleke ateese. Mumuleke ateese kubanga program. Ya buli omu ya bantu bonna. Mumuleke ateese. Afande tewali buzibu. Mumpe, muteke ku ssimu, ayogere, ateese ensonga ze, ate tuwulire ki ky'agamba abatuuliza bali. Presenter. Wanji? Nze, Franka. Galabuzi. Mbade ndesa polisi. Ejeo kafyu. Tubenga nga tutambula nga bwe twagala balekerawo okutumanyira. Kasito oli ku polisi bawulira. Siwalirako. Ofiso
nkubyo luyi. Bazibu deba nyabu, oye Frank asaze wensonga zitwala ku police. Ah, basi, katufune omu, omulizo mlala, alikusimu. Mukuru. Wanji sebo. Matari solido ya bachala wano mundeva. Yes, solido ya bachala. Aba wala baze mwe mizeji okutusa ba transporti. Yee, bana ba wala nga mukede. Bantu mwe, ebibimba bika. Ngatu ati jano kunabe engalo. Oh. Engalo zako galu wakuzinaba. Chokana akawunga nekata tuka. Yee, banange. Kati maski zifuse maski. Kafyu afuse kafyu. Chitufu. Eba na Uganda mugume. Teri chitagwa. Olaba na akatinko karema nesebu nyaka akendera. Nsaba government ewe abatunde emmere ku bigaali okutundira okumpi ne kanisa za abalokole. Ate lwaki? Anti omusumba aba ayogera. Awo mukama n'abagamba ow'ekigaali n'ayimba watermelon za kakaaga. Hii bannange kiri Uganda. Nze ngamba government abantu abamwe basonyiwe baleme kwambala maski. Olaba babadde bafaanana bubi nga tebalina kye batadde mu face. Olwo bwe banaateekako mu maski tebaatukange bukanzi. Tumideka abatunda spaya mkatari kachiseka. Ntimuli gendo tani kukola nga spaya takadie. Alright, oyo. Solido ya bachala. Mundeva, watu wa yugede. Ateka tufunu mudilala, aliku simu. Hello, presenter. Wanjisebo. Najagwe vale kutuweleza. Nkale. Nze mayuga Christopher wanenansana ku Yesu Amara. Government wetuwela bide. Chokane ba celebrities abakazi ne batuwela bida. Teri ya daka fanani ngabali bwerere tulise ku maso mayuga gwowe nansa na gwosa byecho nze mbuziza erambera nansa na okay erambuza nti government nafare nansa ne netwa maski babatu ambale bandana oyo mayuga ali nansa na katufune omulala ali kusimu alo. Presenter Mama Joan nze nkomyeo. Yes Mama Joan. Nsaba akayimba akayitibwa omusambwa gwe Mombasa. Kanyumire mujja wange atunde engoye wandegeya. Ani akayimba? Simanyi naye mpulira bakakuba. Mama Joan akakayimba kosabye. Ngola bikoli wadda. Ndoza gwo wajjo kyatula ku poti. Neva nange twajirwe emimwa. Abogere byamakuru nabogere bitali byamakuru bonna Katonda yabawe emimwa. Oyo Mama Joani, alikusimu gambalo. Alikusimu gambalo. Era Mama Joani nze nkomyeo. Yii, Mama Joani, abatesa bala lwaki nabuto babu wako space. Oya galamba we mu space, muja wanga atandiko kuba mpalabule. Siso vola, njaji kubanji fireko, muja wanga yunaji hali oba yetuga yetuge. Keri simu ye kuita muwano. Muro uza siwa manjibwe mwagala vyononese. Chintu wala. Mama John. Mnyambe. Ngampu lirangama se pichi.